and claim to have finished. Luke 3:7. Luka 3:7. Are you there? Otuseewo. Then he said to the multitude that came out to be baptized by him, brood of vipers, who warned you to flee from the wrath to come? Nti awo n'agamba ebibiina ebyafulumanga okubatizibwa ye nti, mmwe abaana b'emisota, ani eyabalabula okudduka obusungu obugenda okujja? Therefore bear fruit worthy of repentance, and do not begin to say to yourself, we have Abraham as our father. For I said to you that God is able to raise up children to Abraham from these stones. Nti kale mubale ebibala ebisaanira okwenenya, so temusooka kwogera munda zammwe nti tulina jjajjaffe ye Ibulayimu, kubanga mbagamba nti Katonda ayinza amayinja gano okugafuuliramu Ibulayimu abaana. And even now the axe is laid to the root of the trees. Therefore every tree which does not bear fruit is cut down and thrown into fire. Nti ne kaakano embazzi eteekeddwa ku kikolo ky'emiti, kale buli muti ogubala ebibala ebirungi, buli muti ogutabala bibala birungi gutemebwa, gusuulibwa mu muliro. So the people asked him, saying, what shall we do then? Ebibiina ne bimubuuza nga bigamba nti, kale tukole ki? He answered them and said to them, he who has 2 tunics, let him give to him who has none, and he who has food, let him do likewise. N'addamu n'abagamba nti, alina ekkanzu 2 aweeko omu atalina, n'alina emmere akole bw'atyo. Then tax collectors also came to be baptized, and also say to him, teacher, what shall we do? Abawooza ne bajja okubatizibwa ne bamugamba nti, omuyigiriza, tukole ki? And he said to them, collect no more than what is appointed for you. N'abagamba nti temusoloozanga kusukkiriza okusinga bwe mwalagirwa. Likewise the soldiers asked him, saying, and what shall we do? Era abasirikale nabo ne babuuza nga bagamba nti, naffe tukole ki? So he said to them, do not intimidate anyone or accuse falsely, and be content with your wages. N'abagamba nti temujooganga muntu so temukakanga, era empeera yammwe ebamalenga. Now as the people were in expectation and all the reason in their hearts about John, whether he was the Christ or not. Awo abantu bwe baali nga basuubira era bonna nga balowooza ebigambo bya Yokaana mu mutima gwabwe obanga mpozzi ye Kristo. John answered, saying to them, to all, I indeed baptize with water, but one mightier than I is coming, whose sandal straps I am not worthy to loose. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. Yokaana n'addamu n'abagamba bonna nti, mazima nze mbabatiza n'amazzi, naye ajja y'asinga amaanyi, so nange sisaanira kusumulula lukoba lwa ngatto ze. Ye alibatiza na Mwoyo Mutuukirivu n'omuliro. His winnowing fan is in his hand, and he will thoroughly clean out his threshing floor and gather the wheat into his barn, but the chaff he will burn with unquenchable fire. Olugali lwe luli mu mukono gwe okulongoosa ennyo egguuliro lye, n'okuŋŋaanyiza eŋŋaano mu ggwanika lye, naye ebisusunku alibyokya n'omuliro ogutazikira. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Buli muntu gamba amiina. Everyone say amen. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Ku Sunday twali twogera ku Yokaana. On Sunday we are talking about John. Nti ng'omuntu eyajja nga yeeyita eddoboozi lyo akaabira mu ddungu timulongoose ekkubo lya Mukama. That just like a man who came with a voice that said, clear the way of the Lord. Oba gwe bayita mu ndagaano ekadde bamuyita the forerunner. Who is called the forerunner in the Old Testament. Oba mu biseera ebyo baayina ng'omuntu ng'omukulu oba kabaka bw'anaaba anajja mu kitundu.
By that time they used to have a person who, when the king was to come to a certain place, nga bamuwe kye bayita ekkondeere they would give him what is called a kati trumpet. ng'ajja mu bitundu kabaka mw'anaayita So he would come and move around the cities where the king ng'ajjalanga will pass. okujja kwa kabaka. And will be announcing the coming of the king. Eyo gye mubeera mulina bano abalanga okugema. Where you said you have people who announce. Atambula n'akazindaalo ku ssaawa emu wansi w'omutuba bagenda kenkya ssaawa mwenda abatuuze babayita muleete abaana bagemebwe. There is movie with a speaker telling everyone that please bring your kids for immunization at 3 tomorrow. Kati ebyo byava dda era mu biseera ebyo nga balina omuntu yabeeranga forerunner y'asooka okujja nga kabaka tannajja naye ng'alanga kujja kwa kabaka. So they always had a person who used to do such a work and he would be announcing the coming of the king. So that's who John was. Kati ogwo ekyo A Yokaana forerunner kyeyali. to the coming of Christ. Ye yali omulanzi w'okujja kwa Kristo. What amazes me Ekinneewuunyisa wano that I think even John himself, because he lived under the Old Testament order ndowooza of prophets, ne Yokaana yennyini kubanga yaliwo mu nkola y'abannabbi ab'endagaano enkadde, he knew Christ but he did not understand this word grace. yamanya Kristo naye teyategeera kigambo kino ekiyitibwa ekisa. So when you live among evil people Kati bw'oba obeera mu bantu ababi and you see how evil they live, n'olaba engeri gye batambuzaamu obubi bwabwe, some of this wickedness we cannot even talk about. ebimu ku bintu bye bakola tetusobola na byogerako. And all of a sudden the people that first came to John's church, Kyokka kyewuunyisa abantu abaasooka okujja mu kkanisa ya Yokaana in verse 7, mu lunyiriro the olw'omusanvu, Bible says then the multitude came out to be baptized by him. Bayibuli egamba nti ebibiina ne bijja bingi okubatizibwa And ye. what does John call them? Era Yokaana abayita atya? Brood of vipers. Nti abaana b'emisota. In other words, Mu ngeri endala, very poisonous people abantu abajjudde obusagwa who feed on others. abalya ku And he bannaabwe. told them, who told you that the wrath is about to come? N'ababuuza nti ani yabalabula ku bukambwe obunaatera okujja? In other words, John himself was amazed by the caliber of people his gospel attracted. Mu ngeri endala Yokaana yennyini yeewuunyisibwa ekika ky'abantu abajja eri enjiri ye. Era ndowooza wano munyirize tusomye Bayibuli egenze bekwawuliramu. And I think you've seen the scriptures we've passed through. The Bible has shown us the different kinds of Mwajjiramu people. abajaasi Some of them were soldiers. n'abawa ekyabwe ne bamubuuza ffe tukole They tutya. asked him, what can we do? Nabagamba temutwalanga bitali He told byammwe them, don't take what doesn't belong to you. n'omusala gwammwe gubamale. And your salary should be enough for you. Kikulaga nti ne mu biseera bya Yokaana It shows you that even in the times of John the Baptist, era abantu omusala gwabwe gwali tegumala. still people didn't earn enough salary. Kati bulijjo abantu kasa bakola sente nga So now tezikwatagana whenever people work for money and it is not enough, ng'alina emmundu n'obuyinza and they have a gun and authority, beeyiya. they always work Naye themselves Yokaana out. ababuulira enjiri n'abagamba naye mmwe abajaasi oba abapoliisi, John speaks to them and says, but you soldiers, be content with your salary. mumatirenga Wages. n'emisaala gyammwe. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Waliwo n'abalala abajja, There is another group of people that came. mulimu n'abaali basolooza omusolo. Some of them were tax collectors. Eyo no ye guruupu This is a group eyajja mu kkanisa ya Yokaana. which came to John's church. Tolabamu bafalisaayo, You don't tolabayo see Pharisees, basaddukaayo, you don't see tolabayo Sadducees, bantu baali beeyita you bannaddiini. don't see religious people, Naye olaba abantu abaali aboononefu. but you see people who are wasted, spoiled. Ebiseera ebyokugamba nti osolooza And musolo, by the time for you to be referred to as a tax bwe collector, bibino tebigenda for you kusonyiibwa. your sins will never be forgiven. Because number one, Kubanga they ekisooka had no standard in those days how you should pay taxes. tebaalina mitendera ngeri ya kusasulamu misolo mu Ng'ono kiseera ekyo. omwami wa kabaka So now this man, kyakusalira ky'omuwa. whatever he charges is what you pay for him. ng'ayinza n'okugana mpa omusala gwo gwonna Can even tell you, n'ogumuwa. give me your entire salary and you give it Bino to him. ebyaffe eno musimanya pay as you earn, Don't tell us that 20%, you have to pay 10%, bano 10% tebaabirina. and they didn't have it.
ate nga bakakasa bw'oba toguwadde n'ebiryo babitwala. And they made sure that if you haven't paid tax, they even take what So belongs to this you. group of people, tax people, were so hated in this time. Kati group y'abasajja bano abasoloza b'omusolo bakyayibwa nnyo mu Kyekimu biseera ebyo. n'abajaasi. The same to the soldiers. Omujaasi ng'ajja n'akuyingirya abajaasi b'Abaruumi. The soldier, the Roman soldier would come and attack you, N'atwala entebe zo. and it takes your Ate chair. ng'etteeka likulagira nti omujaasi bw'akulagira olina omuwerekera mayiro namba And yet- ng'akubbyeko n'ebibyo. And yet the law tells you that you have to escort a soldier 1 mile, even after taking kasawabanga ku his kkubo n'olengera omujaasi The moment you saw a soldier in the way, newankubadde abbye ente eyo even if he has stolen your car, n'akugamba mperekeraako etteeka nga libagamba olina omuwerekera paka mayiro namba. even if he has taken your car, the law says you have to follow him for a full yesu mile. yava abagamba nti kati ate nze mbagamba bwakugamba emu muwerekere ebbiri. That's why Jesus says, me, I'm telling you now, if he tells you 1 mile, escort him for 2 miles. eyo enjiri eva ku ki? Where does that sermon yokaana come from? yagitandika. It is John who bano starts be it. bamubuuza When these people bamugamba asked nti mwe abaana b'emisota He tells mwategedde them, mutya nti omusango gunaasera okusalirwa? the brood of snakes, how did you know that In judgment verse was 8 just he coming said to to you? them, Munyolo omunaana yabagamba therefore bear fruits worthy of repentance, nti kale mubale ebibala ebisaanira okwenenya, and do not say to yourself, we are children of Abraham. so temusooka kwogera mu nda zammwe nti tuli baana jjajjaffe ye Ibulayimu, Ng'olwo ebintu bikyuse when things had changed. luli The other time, nga kyolina okubeera mu ndagaano enkadde nga Yesu tannajja, what you had to be in the Old Testament by ng'olina standard, kwogera bwogezi nti nva mu kika kya Yuda, you just had to say that I come ndi from the muzzukulu wa tribe of Ibulayimu. Judah. I am a nga bagamba grandson oyo of muyudaaya Ibrahim. wawu. Then they would say Mugamba for nze you nva a mu Jew. kika kya You Efulayimu. just say for me I come from Ephraim. Yokaana ajja n'enjiri yakwenenya, John came with a new gospel of repentance, era nga qualification tezikyali mu biology. and the qualifications weren't anymore in biology. Mbu banzaala eno ndi That, muzzukulu wa gundi, I'm a jjajjange born yali of son, faaza. so I come from this and this. Ewaffe tuli baawule, For us, we are tuli bannaddiini. religious. Jjajjange bamuyitanga Nassolo, yagambanga mu luggya lwa kitange abaminsane mwe baatuukira. My grandmother was called Nasoro. She would say that in my father's house, that's where missionaries Era came. jjajjaffe okumubuulira enjiri yalokoke. And for us to preach to our grandmother, Ye tugaa nze nava dda ndi mulokole, said- bayitanga basomi, nze ndi musomi. for me, I'm a mulokole. For me, Ndi musomi. I'm already born again. Ye namayumba munda jjajjange gye baamuzaalanga. Very fine Namayumba, where my Naye grandmother yatugamba was nti born. mulaba mu luggya wano. She told us this compound here, Abaminsane the missionaries, kabaka bwe yabaleeta baatuukira mu luggya lwa when the kitange. king brought them, they were invited in my Era nga beeyita father's house. basomi. And they called Kati themselves nabanno Christians. abayudaaya bwe batyo bwe baali. Even the Jews, the same applied to the Kabagamba Jews. nze balokole be When they banzaala. were saying, me, I'm a born of Balokole, Yokaana bagamba ebyo biweddewo. John told them, that's Kati enough. okuyitibwa omwana wa Now Katonda for you to be called a son olina of God, kwenenya n'obatizibwa. you just have to be born again and be Awo baptized. wotandikira. To repent and be baptized. Naye bw'oba oyagala bakuwandiikire But the ddala, moment you want to be registered, olina kubala bibala. you have to bear fruits. Si kwogera mannya go na kika kyo gy'ova. Not to speak your names and your lineage. Kubanga up to this moment mbaddiramu mbagamba. Kuba n'okutuusa kano, I repeat for you, If a Jewish person, all they had to say, I am the grandson, I am a descendant of Abraham. omuyudaaya yeetaaganga kwogera kimu nti ndi muzzukulu wa For I Ibulayimu, come from the line of Benjamin, kubanga nva mu lunyiriri lwa Benjamini, and my father is Joseph. ne taata wange ye Yozefu. That's how you qualify to be a son of Abraham. Ekyo kye kyakufuulanga omwana wa Ibulayimu. But now the gospel is changed. Naye olwaleero enjiri It's ekyuse, no longer about your lineage. tekikyali ku nsikirano It is yo, about who God you can become in God. kiri ku ki ky'osobola okufuuka mu Katonda. And this one, this line here Kati olunyiriri luno is the first opening lwe lusooka okutuggula amaaso, for those of us that are called Gentiles. lwe lusooka okwanjula ffe abayitibwa bannamawanga. Bannamawanga, kubanga eri endagaano enkadde nga bw'oteba mu Yudaaya nga batuyitanga bannamawanga. Because in the Old Testament, if you are not a Jew, you were a Gentile. Ate bajentayiro
nabo twalimu ebika kati nga mulimu abasamalita Now, abasamaliya even amongst the Gentiles, there are different kinds. ate abo baali babi nga bayudaaya tebabaagala The Samaritans were very evil, and the Jews hated them so much. era abamu ku bagwira abayudaaya bwe baakyawa ennyo babayita nga bafirisuuti nga babayita nambizzi. And some of the passers-by were called Philistines, and the Jews referred to them as pigs. era abafirisuuti mwe be muyita abapalasitayini n'olunaku lwaleero bakyalwana ne Isirayiri. The Philistines are now the Palestinians. Even now they are fighting with Israel. naye olaba ne mu njiri ya Yokaana bw'atandika okugulira abafirisuuti abaganda abanyolo abakonjo abatuusi na buli kawanga tuggulirawo wano enjiri. When John starts to preach, he opens for us all, even the Barundi, the Banyankole, the Baganda, and all tribes. Bassebo ne bannya bonna bagambye ku Sande Ladies and gentlemen, I told you on nti Sunday ekizibu ky'omwana w'omuntu that a problem with man si bwavu is not poverty, si ndwadde is not disease, si kufa is not death. naye buli kizibu omuntu ky'alina But every problem anyone has, bakiyita kibi it is called sin. ate kibi kyangu kyakuvaawo. And sin is very easy to go omuntu away. wakkiriza nti akirina If a person accepts that he has sin n'akyenenya and he confesses it, bw'amala okyenenya after confessing it, n'abatizibwa mu mazzi is baptized and immersed in okubatizibwa ke water. kabonero ak'okungulu akalaga ebibadde munda. Immersion is the physical sign that shows what was inside. But immediately after this repentance, Naye mbagirawo oluvannyuma lw'okwenenya kuno, even John himself says, ne Yokaana yennyini akyogera, you must bear the fruit worthy of repentance. tikigwanidde okubala ebibala eby'okusonyiyibwa. And that's the failure of our present day church. Era okwo kwe kulemererwa kw'ekkanisa yaffe eya leero. Bananga abantu nga balokole. Many people are born again. Sinalabayo muntu mu Uganda atali mulokole. I've not seen a mulokole, a person in Uganda who is not a mulokole. Mwawulidde omuvubuka eyasazeeko omwana omutwe n'akutwala ku palamenti. Have you heard the man, the guy who murdered a kid and took to the parliament? Ate bagenze okukebera omulambo ng'akaana myaka 7 yasooka nakasobyako. After examining the body, they realized the girl had been first raped before. Mukimanyi nti omuvubuka abadde mulokole. Did you know that boy was also born again? Babuliyo omulokole omulala mu ggwanga. Can I tell you another Ngali mulokole mawulire who is in the newspaper? kambaleke sijja bawalampa. Let me leave you, I shouldn't attack you. Naye twatuuse tutya But how could we get there? gwe nange For you and me okubanga tuli mu kirasi yemu nabali abasala to emitwe. be in the same class with those who are murdering people. Kubanga It is because twatuuka ekiseera we got to a point enjiri eno ey'okwenenya ey'okubala ebibala ne tugisuula. and we took away this gospel of repenting and bearing Kati fruits. obulokole Now a born again Christian, tupimira ku bintu ebitategeerekeka, we are gauging salvation on things that are not clear, ebintu by'ensi. things that are worldly. Edda ffe twalokokera nga tubiyimba. For us, when we were born again, Ebintu by'ensi eno when we are young, we would sing. biriggwawo naye ekigambo kya Mukama tekiriggwawo. Twalina n'olwala twalina biriggwawo ebintu by'ensi eno biggwawo nga bwe tuzina bwe tuti. We would dance like this, that all things of this world would cease. Ebitweyagaza biriggwawo n'amalala galiggwawo ng'abantu basanyuka. People would smile and be happy. Naye kati ebintu by'ensi twabyeripako. But now we have clinged on the things of the world. Omuntu kati ng'agenda okuwasa oba okufumbirwa Nawe- bw'aba talina bintu bya nsi abulwa amufumbirwa. If a person who is going to marry doesn't have material wealth, he may fail to get a woman. Ffe okuyitibwa abasumba ng'okyalinnya boda bannange. Just to be called a pastor and you are still boarding a border, it is not easy life. Naye oli ne bwajja ne hama ng'emabega waliyo abakazi 3 ng'alina hama asobola okusumba wano. But if a person came here with a hammer with 3 wives behind, he can even be a pastor asooka here. kungobawo First of kubanga all, nze nsooka omugoba nga He has to tannayingira. first chase me Naye bw'aba because I'm the one to first tansanzeewo chase him. era afuna basumba But wano. if he hasn't chased me, he can even pastor some people here. Kati our standard is measured by the things of the world. Kati standard zaffe zipimibwa n'ebintu by'ensi. But John brought a new standard which we must remind of Naye ourselves. Yokaana yaleeta standard empya gye tuteekeddwa okuddayo We tujejjukire. must bear the fruit of Kitugwanidde repentance. okubala ebibala eby'okwenenya. That's how heaven recognizes you. Eggulu bwe lityo bwe likulaba. I don't care whether you are a celebrity,
or you have much money you have, sifaayo oba oli sereebu oba olina sente how famous you are, oba erinnya lyo ly'amaanyi how litya popular you are, oba omanyikiddwa how beautiful you are. oba oli mulungi The bitya. standard for heaven Standard y'eggulu is very different from the standard of the world. yanjawulo nnyo ku standard y'ensi. They don't vote for you. Tebakulonda bulonzi, You must bear fruit. olina okubala ebibala. Yokaana yabitandika ebintu It is bye. John who starts this thing. Mu ndagaano enkadde In the Old Testament, ng'owaayo nassa omuntu ng'owaayo you'll just murder a person, saddaaka then you give a sacrifice. ey'okutangirirwa. Mu ndagaano empya In the New Testament, Yokaana abagamba nedda bassebo, John says, no, mwe abapoliisi you policemen, lekeraawo okulya enguzi, stop taking bribes. omusala gwo gukumale. Your salary should be enough for Ate you. bw'olekeraawo And when you stop that, sebo olina okulaga nti walekeraawo tokyalya you nguzi. need to prove that you stopped corruption. That's the true gospel Eyo enjiri that ey'amazima. our generation has abandoned. Omulembe gwaffe gwe gyalekawo. Now we rejoice in numbers. Kati Now tusanyukira we mu buuzi rejoice in bw'abantu, earthly things. tusanyukira mu byansi. Now fame is everything. Kati etutumu buli omu Abantu kyanoonya. tebakyafaayo n'abantu ne mikwano gyabwe oba balokole oba si balokole. People no longer mind for others to know whether they are saved or not. Abantu tebakyafaayo. People no longer mind. Ogenda ku Facebook zammwe ezimu abamu kati ate twatidde n'okutya. You go to some Facebook pages and you even Kuba ate wano abaana abawala babeera balokole nnyo bambala bulungi ate ku Facebook n'alaga ng'alina obuntu bulinga obugulu manya amagulu naye ng'agatadde ebweru mu ki. because on Facebook, Ku Facebook. you find a girl who is born again here. Osooka ne putting on weekanga funny. nti buno ani yatadde emiti gy'emirawo ku Facebook naye ogenda okulaba nga magulu ga muntu bikulemye okuvunula. Bassebo ne bannyabo Ladies and gentlemen, mukama waffe akomawo. our Lord is coming Ennaku back. tuli mu za luvannyuma. We are in our later days. Ekibi Bayibuli ega nti naye mu nnaku ezo n'ekibi kiriyinga obungi. The Bible says that in the later days the sin will Era multiply okwagala kw'abangi kuliwola. and the love of many will cease. Naye ekikolo tukiina n'eddagala. But we have the medicine. We must bear the fruit of Kitugwanidde repentance. okubala ebibala ebyokwenenya. Ate ebibala tetubibalira mu nnyumba yaffe. Bano ababi balina biraba nti ffe tetubba ttaka, ffe tetuwanguzi, tetugirya. The evil people have to know that for us we are never corrupt and we don't steal land. Bwe bataba na mmere, Yokaana atugambye tubawe emmere. If they don't have food, John has told us to give them food. Bw'oba olina ebiteeteeyi bibiri mulirwanako muweeyo kimu. If you have 2 dresses, give one to the neighbor. Okwo kwe bayita okubala ebibala. That is what is called bearing Naye fruits. okimanyi wano mu COVID ono But did you know that during this COVID season, abalokole baateekanga emmere many balokole packed a lot ne of food bagamba in their ne packed tumazaako store? wiiki. I said this will be enough for naye our nga week. ate mulirwanaawe talina wadde ey'olunaku. And yet the neighbor doesn't have even food for a Era day. omulokole naggalawo ne bayimba ennyimba ne babeera ne fellowship mu The luumu ye. Mulokole closed his doors and had fellowship in Era his nga house. basaba essaala nti bw'ati Mukama bw'awa abaagalawo emmere. And they would pray that this is how the Lord supplies food Katonda atuyisa to those who love abooluganda him. The Lord is calling to us. bear fruit to our neighbors. Okubala ebibala ebibalirwa But n'abaffe. when Jesus said that when they see your good acts, Yesu yagamba nti bwe banaalaba ebikolwa byammwe ebirungi then they will praise your Father in heaven. balyoke bagulumize kitammwe ali mu The ggulu. fruit Ebibala is what the world feeds on. ensi byerya. We have repented. Nze nenenya Twenenyezza. ebibi byange nabyenenya banna. Pastor repented all his sins. Naye buli kanaku But every day sikoma kwegamba bwega nti nina okulaga nti nabyenenya. I don't stop at confessing that I repented. I have to Mu prove COVID that I ono repented. nayiza okubuuza abantu. In this COVID I've learned to Kubanga greet people. emyaka nange gye mmaze ku kawempe kuno mbadde nyononekedde ddala. Because the many years I've spent in Kawempe had gotten spoiled. Ogamba oba navaawa. You even wonder where I came Bannange from. mu COVID nenenya agayisa gange agabi. But in COVID I repented all my evil Netandika ways. okubuuza abantu. I began greeting people. Waliwo obuuza n'agira There is ati someone you greet and just shakes the head and goes away. Mukama waffe ebazibwe. Praise the Naye Lord. nsebo obeera wano ku kyali. But you can be here at church. Omulokole najja. Mulokole N'abayitako mwenna amaze myezi 7 talabika. and passes our way through all of you. Temumanyi gy'avudde. For 7 temumulaba. months you don't see him, Naye you don't know where najja. he is.
but he comes ng'ayagala katebe ke abeere mu 7 and he wants one seat to be among the 70. era yakutte kiri no shaking hands And no coming closer He knows very well tonsemberera tonkwata. era abamu kyabayambidde ddala And some of it has helped you so much. tobuuza You don't greet. ensi ogirimu bwomu You are just alone in the world. katonda agamba bala ebibala ebyokwenenya God is telling you bear fruits of so forgiveness. njagala kumaliza nga mbagamba nti basibo I want to conclude by telling you, John said Yokana that the yagamba axe is laid on the trees, nti embazzi eteereddwa ku miti. that every tree that does not bear fruit, Buli muti ogutabala bibala it will be cut gulisalibwa and it will be thrown in fire. ne gusuulibwa mu muliro. And Jesus said the same thing in John 15. Yesu n'ayogera ekintu kyekimu mu Yokaana He said, I 15. am the vine N'agamba nti nze and my Father muzabbibu is a vine dresser. ne kitange ye mulimi. Any branch in me Ettabi lyonna eriri that mu does nze not bear fruit, eritabala kira my Father will cut kitange aliritema and it will be thrown in fire. ne lisuulibwa mu muliro. But before they do, Naye nga tebannakola they will ekyo prune it bajja kisalira and put more fertilizer bongereko ebiriisa and water the branch. bafukirire But ekimere if ekyo. it refuses to bear fruit, Naye bwe kigaana okubala ebibala doesn't matter how much it shouts, I'm a mango tree, si I'm a nsonga mango tree. kulekana ki ndi muti gwa muyembe ndi muti How gwa do you muyembe. identify a mango tree? Otegeera otya omuti nti gwa There muyembe? must be mango fruits on the mango Wateekeddwa tree. okubaawo ebibala eby'emiyembe ku muti Kati ogwo. n'enjiri gye tugenda okumalako n'omwaka Now that is the kind of gospel we are going to conclude the year with. bino ebyokugamba ffe tuli bangi tetujja kuggulawo kubanga This thing of ekkanisa yaffe saying, nnene. for us we are many, we are not going to open. Our church is big. kambeera omu wano naye nga nja kuyingira eggulu mu Let me linnya be lya alone and yet I will enter heaven in Jesus' mwe name. mujjuze ebisaawe naye nga mu ggulu temuyinaayo n'omu. You feel embazzi eteekeddwa ku kikolo. the axe has been put on the buli stem. muti ogutabala bibala. Every fruit, every tree that The doesn't bear Father fruit. himself will cut down, Kitaffe mwennyini y'ajja okugutema. not to be planted in another garden, Si gusimba mu nnimiro but to ndala. be thrown in Naye fire. kugusuula mu muliro. Let me tell you something. Kambabuulire kino. There is judgment going on right now. Waliwo okusala omusango kugenda mu maaso kati. Omwoyo wa Mukama atambula The makanisa Spirit of ng'asala the Lord is omusango. moving to churches and Era is mwaka judging. gumu ebiri mujja kulaba enjawulo mu kanisa And y'abalokole. in 1-2 years you will see a difference in balokole Abantu be churches. mulowooza nti balokole mujja The ku people you think are Tebajja balokole, kuddamu you will see, kulokoka. they will not be ekiseera balokole kijja anymore. ng'omuntu ajja okutya okweyita omulokole. A time is coming when someone will fear to mention that I'm a mulokole. naye oyo anaasigala nga mulokole. But a person who remained a ate mulokole, ensi ejja kuddukira gy'ali. the world will run to them. Lwaki? Why? Kubanga teri Because muntu n'omu no person awalampa muti can gwa ffene come up on a jackfruit ng'agenze kunogako makoola. to go for leaves. Omuti gwa ffene nze wajjajjange twagulinnya lwa nsonga egyo. We always climbed that tree in my grandy's place. Kubanga for one awuliranga reason. ffene nga wamulabanga nga kwale ate n'owulira ng'awunya. Because you would first see it, then you have the smell. Era olumu nawalampa omuti One time I climbed a tree, nga ffene mulengera eri. I was seeing the fruit very Ne far. ŋŋamba ono tajja kumpona And I n'ennyinyira said ddala. that I have to get this. Bwe ntuuka mba mutuukako bw'ati. When I reached at the moment, as I Ngenda was okulya just approaching the ng'ebintu fruit, ebintu zuuzu. then I felt, Ngenda okutegeera ng'ennumba zino eza redi eza people gundi eza redi ezo I realized there were these red nga wasps. zineetoolodde. They had surrounded me. Tewali n'omu yaŋŋamba No one told me. neeta buti I just ne ŋŋamba ŋŋenze released myself and I said, I'm ne going. nzikkirira. I landed down. Namala kulaba ng'ensi yeetoololedda bw'eti After seeing the world moving around, ne ntegeera nti ngudde. then I got back to myself. Naye kiki ekyali kintwala ku muti? But what was taking me to the fruit? Fene. It was fene. Ye namulaba Where I saw it, ng'awunya n'okuwunya. and I had the smell. Mugolokoke ku bigere byammwe tuve. Raise up on your feet and let's live. Mbasoomooza I challenge you today. okuva olunaku lwa leero From today, twebaza Katonda olwammwe ababaza ebibala. we thank God for you who have bared fruit. Tubadde tubalaba mubuuza mwagala booluganda We've been seeing you greeting people, loving brethren, muleetera booluganda emmere, bringing food for brethren, mwagala basumba bammwe, loving your pastors. naye nammwe mbasoomooza abasiga. But even you, the rest of you, I challenge you. May the Lord Mukama give you grace to bear these fruits akuwa ekisa okubala ebibala bino of repentance. ebyokwenenya. Pastor Tucker. Amen. Thank you.
mwebale nnyo. Let's appreciate Pastor for the powerful message. Katupireko omusumba olw'obubaka obw'amaanyi. And let's have a moment of prayer just for 2 minutes and thank God Era for akaseera k'okusaba eddakiika 2 zokka. as you ask God to help you bear fruits, Osabe Katonda akuyamba okubala that ebibala. people may come and pick those fruits and eat, Abantu bajje babiryeko and they feel good and be delivered. basumululwe. Father, in the name of Jesus, Kitaffe mu linnya lya thank you Yesu. for this message, King of Kwebaza Glory. olw'obubaka buno kabaka Help w'ekitiibwa. us, oh God, to be trees that will bear fruits, oh Tuyamba God. okubeera emiti eginaabala The ebibala. world is looking for us, King of Glory, Ensi etunoonya that it may pick fruits from our lives, oh esobole God. okulaba ebibala okuva The bulamu fruit bwaffe. of forgiveness, Ebibala eby'okusonyiyibwa. the fruit of patience, oh Ebibala God. eby'okugumiikiriza. Father, we pray, King of Glory, Mukama tusaba kabaka w'ekitiibwa. that you help us to bear those fruits Kyonna tonight. tuyamba okubala ebibala The bino. fruit of having faith, oh Ebibala God. eby'okuba That n'okukkiriza. when people are coming and are looking for faith, Abantu bwe bajja nga banoonya they will kukkiriza. find us and pick those fruits from us, oh God. Banaatusanga nabyo ne babirya. Father, we pray, King of Glory, Kitaffe tusaba kabaka that we w'ekitiibwa. are not going to be broods of vipers, oh God. Tetugenda kuba baana ba misota. Let us, oh God, be your children. Katubeere abaana bo, Oh God, the children of the Son of God. abaana ba The Katonda. children that bear the fruits of God. Ababala ebibala bya The Katonda. fruits of the Holy Spirit, King of Ebibala Glory. eby'omwoyo omutukuvu kabaka Father, we w'ekitiibwa. pray tonight, King of Kitaffe Glory, tusaba ekiro kya before leero. we happen to leave this place, oh Nga God, tetunnava mu kifo kino may Mukama. you help us, King of Glory, Otuyambe kabaka to w'ekitiibwa. shine wherever we go, King of Glory, Okwakayakanira to shine your light, King of Glory. okwaka ekitangaala kyo. Father, King of Glory, Kabaka w'ekitiibwa. help us, oh God, Tuyambe to Mukama transform our lives, oh God, okukyusa obulamu bwaffe. where we have not had any fruits, oh God. We tutabalidde bibala Mukama. May you help us, oh God, Tuyambe ayi that we may Mukama. bear them again, oh God. Tuddemu tubale ebibala. Father, help us to be that plant, King of Glory, Mukama tuyambe tuddemu tube that tubeere was ekibala ekyo planted in a fertile land, oh God, ekyasimbibwa ku ttaka eggimu. that we may bear more fruits, King of Tusobole Glory. okubala ebibala ebingi. In Jesus' precious name. Mu linnya lya Yesu Kristo. Father, King of Glory, Kabaka w'ekitiibwa. thank you for this week, King of Weebala Glory. lwa wiiki eno Thank you Mukama. for whoever has come today. Weebala lwa buli muntu azze Bless leero. them, King of Bawe Glory. omukisa kabaka w'ekitiibwa. As they go home, Nga baddayo eka. let them be fruits, let them be plants that bear fruits, oh Leka God. babeere ebibala emiti egibala ebibala. We give you praise Tukuwa ekitiibwa. in Jesus' name. Mu linnya